Abantu abakwatiddwa olw'okusaddaako omwana Clive Kizito emiti ya Nango ne bambuzaawo omwaka mulamba oguyisa ebisigala ne babisanga mu kabuyonjo nga yetwakulaze eganda liikonfufu olunaku olw'eggulo era balambuza ebyokwerinda engeri gye battamu omwana. Omwana ebaamubbye ne bamutwala era tusobodde olwaleero okufeffetta wansi eyo mu kibira tusanzeeyo obugoye bw'omwana. Kirabika bano abaamutwala ebaatuka mmanga wali eri walibadde ekiyumba bwe tukasanze. Abantu abataano okuli n'omusomesa Richard Ssonko ne bakwatiddwa ku ttemu lino era abakuumadde ne basoose ne baleeta omu ku bakwatiddwa ategeera ekiseke erya Musa ne bamutuusa mu maka awabbibwa omwana era ne bamubuuza bye baagala. Sooka mbuulire, omwana yaliwa? Omwana yaliwa n'eno, wali mugirya emiti gigeri kati ng'omwana wali tuba tumulaba. Kati wetama n'okulaba ng'aliwo yokka. Tugane ne tumuggyawo. Ne muleeta wano Masalo ng'owali ne tukkirira wano emmanga. N'omwana. Gwe wajjayo omwana? Nze yakwatira ddala omwana omuggyawo. Musa yali mukozi wa waka. Matigayi wantu gwe bayitamu okubba omwana ono. Kuba Salo ngo yeyandeeta wano okukola. Ye kennyini yeyandeeta wano. Nangamba yagala mwana wa wano. Baleze Salongo n'atwalibwa mu maka g'abazadde b'omwana nga Salongo ayogedde ekintu kye kimu nga Musa bw'ayogedde. Bano okukwatibwa kyaddiridde okukwatibwa kw'abantu abalala babiri omwaka oguwedde ku ttemu lino. N'okutambula naye omwana mutaawa bamuyita mu status ya kutaawa neno kati wano yali akyasamba. Luka Kajiri yakusakidde gwe eno ku Lwabukedde TV.